Ekyalo Bubuubi ekisangibwa mu ggombolola Zirobwe mu disitulikiti y'e Luwero kitudde ku sikwe ya mailo nnamba y'ettaka era kiriko abatuuze abasoba 15. Okusinziira ku bano, ettaka lino omugenzi Lazaro Tito Ssekimaka lyamuweebwa Kabaka wa Buganda wabula nga tannafa mu mwaka gwa 1931 yaleka alitemya etemi n'aligabanya mu baana b'ekkumi be yazaala. Abalenzi baali bataano n'abawala bataano. Abantu abo bonna buli muntu yafuna ettaka lye era bagenda ab'emisota gyano ne bafuna succession certificate ezaaliwo mu biseera ebyo buli muntu n'akozesa ettaka lye abatunda ne batunda n'abagaba ne bagaba. Abaana nga bamaze okufuna ebbaluwa z'obusika bafuna ebyapa byabwe era ne batandika okukozesa ettaka lyabwe buli omu nga bwe yali yeesiimidde. Unfortunately abasinga obungi tebaazaala naye baafa batunze nga n'abagabi bakoze ki bagabye. Omwo mwe mwava ebyapa kati biwera 15 ebiri ku kyalo kino. Wabula jjo lyabala mu mwaka gwa 2006 waliwo abaavaayo nga bayita bannannyini ttaka lino era nti sikwe ya mailo ennamba tesalwangamu era nga baagala okulitunda. Bwe bamala okuweebwa amagezi okufuna letters of administration batandika okujja ku kyalo nga balambuza abantu okubaguza mailo eno yonna nnamba nti ettaka lya jjajjabwe si ttemeko. Kati basquatters ng'ekyalo kino kyonna bw'okirabye abasingako ba bibanja ne bamanyi ba landlords baabwe abaava mu beneficiaries bali benkugambye. Abatuuze balumiriza nti bano batandise okubasayira emmere yaabwe okutema amakubo mu bibanja byabwe era waliwo alumiriza nti bazimba ennyumba ku ttaka lye nga talina kyamanyi. Mu biseera bya COVID abasajja ne wajja ne bazimbawo ennyumba waliwo emmere yange yonna ne bagisendawo n'evaawo. Abasajja bwe bajja bajja ne greda ey'amagye ne batandika okusenda emmere yange olwo nga bagoba oluwenda okusobola okuba nti nno beddiza awantu awo. Mbadde nsimbyeko olusuku ekyengulu nga bawe ennimye nga nsimbyeyo amapaapaali kati eno tractor mwe yayita mu lusuku lwange. Abakulembeze ba Luwero okuli ssentebe wa disitulikiti Erasto Kibirango n'omubaka omukyalo wa Luwero Brenda Nabukenya bino olwabagudde mu matu baasitukiddemu okulaba ogubadde. Mwenda mwenda kati mugende kitole muyambibweko kati kuba kati oli omuntu abeera omu n'atya ne katwagala Bagamba kati kasita atandika okulumba kati nga gweda bwe yazze mu kibanja ky'omuntu omu ffenna tusituke. Naye ne bajja ne bagamba kamusende ettaka lyaffe nga tukola ki nga tulaba oyo yenna ggwanga mujje kolera wamu era tubasabe babeere bumu. Bagamba nti emivuyo ku ttaka gisinze kuleetebwa bakayungirizo baba bbulooka abali buli wamu naye nti baakulwana okulaba ng'abantu tebafuulibwa mawombaze mu ggwanga lyabwe. Basalira ettaka mu ofiisi eyo nga tebazze na ku ground. Naye twagala okuwoninga abanyazi b'ettaka nti buno obukulembeze obuliwo bwo tebugenda kukkiriza era buli ayagala okukola omulimu ng'akukolera mu kunyagako bantu ttaka tetugenda kukkiriza era ngenda wa minisita okutwala detail ministry ye pronouncing ku nsonga eno. Gye buvuddeko minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja yabadde mu Luwero era ng'atawulula nkaayana za ttaka. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.